Sabiti wedde waliwo abavubuka okuva mu kibiina kya FDC 36 abakwatibwa Kenya gye baali balaze okwetaba mu misomo gy'okubanguka mu byobufuzi ne bakomezebwawo ab'ebyokwerinda. Ku bbalaza bana 36 baguddwako gwa butujju era munnamateeka waabwe Ssaalongo Erias Lukwago n'akukulumira gavumenti wakati mu kuwera nti baakuddukira mu kkooti ya ssemateeka abantu baabwe okufuna obwenkanya. Mulutula baleero mbaka wakira munisipaliti Ibrahim Ssemujunganda atadde ssaabawoleza wa gavumenti Kiyiwa Kiwanuka kuninga annyonnyola engeri abakuumaddembe ba kuno emitendera gye baakozesa okuyingira Kenya okukwata abavubuka bano baagamba nti baagendayo okusoma so si kintu kirala kyonna. Some of them were seriously beaten. We want government, Mr. Speaker, to tell us under which arrangement did they go to Kenya to kidnap FDC leaders who had gone for leadership training? Why did they beat them? Onera asabye Kiwanuka okulambula ku ngeri gye baatuuka okusalawo nti avubuka bano batujjo songa ebadde enkola ya kibiina kya FDC bulijjo okusindika abantu b'ekibiina okusoma emitala w'amayanja. There was no extradition order. They had gone to attend the leadership training. They were kidnapped and kicked. And their stories, government will need to listen to them. Kiwanuka akasiza n'ekituufu avubuka bano abamanyiikira n'emisango gye bazze agimanyi wabula n'asaba omubaka Ssemujju ekibiina okutwala obujulizi bwe balina mu kkooti okuyambako abakwate okubata. If you think the procedure was not done properly, then you can actually be a good witness to support their release. Anegeza parliament nga buli ekyakoleddwa okukwata abavubuka bano bwe bayise mu mateeka nga tewasaanye kubaawo okweraliikirira kwonna wakati w'amawanga gombi. That these people were charged, they are in court, they are properly before court. Abaka abalala naddala okuva mu kibiina kya FDC bavumiridde ekikolwa eky'okufuula abavubuka bano abatujju ng'ate ne mukubakwata tebalina kintu kyonna kya butemu kye babakwata nakyo. Twewuunya okukwatibwa kw'abantu bano naye ate ne twewuunya n'omusango gwe baabataddeko ogw'okuba nti gwa terrorism. Ekiruubirirwa kya gavumenti ne kitulema otutegeera. Kibi nnyo okubeera nti batandise okutya n'okwekengera abantu abeera bafulumye eggwanga Uganda naddala mu kugenda okuba nga batendekebwa mu byobufuzi ekitali kibi. Ofuna atya bannayuganda abagenza ku muliraano nga bagamba katuveeko wano tugende tubeeko tusobola okusomera obulungi? Kubanga Buganda baadde ku musango gwonna nga gwazibwa mu nsi eri then waba ensonga ya bujulizi. So kiba kikontana n'enkola emanyikiddwa ey'amateeka era kisannyalaza omukago gwa East Africa. Amyuka Speaker Thomas Tayebwa asabye ssaabawoleza wa gavumenti okwongera okwetegereza ensonga z'abavubuka bano banaabazeemu okuleetebwa mu kkooti. That these people are with them and they are already before court. Obedi Utale yakusakidde gwino okulabukedde TV.